Engero zituyigiriza ebintu bingi naddala eri gwe ayagala okumanya n'okugunjuka. Nkwaniriza wano ku Buganda Ekkula. Olugero lwa leero lugamba, kamu kamu gwe Muganda. Katonda gwanaawa okufuna ava ku bintu bitono nnyo n'agenda ng'afuna okutuuka ku bingi. Kye kiva tekiba kirungi omuntu okululunkanira okugaggawala amangu. Olwo lwe lubadde olugero lwaffe olw'olunaku olwaleero. Subscribinga ka video kano kagabaneko ne mukwano gwo awangaale ayi Ssaabasajja Kabaka.